ati wano paketi bbiri nkozesa paketi bbiri eza makoloni nkozesa paketi bbiri eza cream. Okay, kamuzira bakati oteekamu n'olindako omuliro omutonotono we cream ono wamala okubuguma nga oteekamu kati nze ngenda kukozesa maji obupaketi era bubiri ne black paper. Black paper just mutini nnyo nga si mungi. Wemaliriza tekemu amakoloni, that's it. Wama neki ne tomato, bagiyita tomato sauce ndowooza kankalage sobola okukalaba. Kati okwagala okumikisinga obulungi ye mikisinga nkozesa kano ndoza mukalaba omikisinga paka ebyemikisingira ddala nebikola kala gyoyagala. Ndoza kati omusobola okulaba cream atuseendi. Emmere gye ngenda okufumba nnyingi. Mikisinga ndowooza musobola olulaba. Kati ono magi ngenda teekamu paketi bubiri. Musobola olulaba bubiri. Musobola olulaba. Kati ngenda kuzzaamu amakoloni gaffe. Nsobola okulaba kapinki kaffe kazze bulungi kikyo. Okay, hi guys. Kano tugenda kufumba amakoloni. White makoloni, okay? Tugenda kufumba amakoloni ameru. Okay. Kati awuntadde mu cream. Gali so simple. Tugenda kufumba amakoloni. Ndoza leero tufumbe pink. Pink makoloni, okay? Here is my macaroni. After it's ready, pink macaroni. You can see. Wow, nice.